program Zula Mazima nokuchana ya fya Zula Mazima Express YouTube eri Zula Mazima Express wetu wetu batutandise na kero na kero alero na gama mbera umaru kakande the unbelievable guy the guy that you mama wadi about tuwela ni mutesa kwa ya Derek nga woku gabye so tuwe sobalo kuhonyero kusubscribe inga tuwe ungele family ya fuku YouTube engeje evere nene nye na inga bachukala bulijo soka kutumira kama antavali Oman antavali Abdabi antavali Qatar antavali Jordan antavali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali India take United Arab Emirates abantu bali Uganda I love you so much atewe chiba abantu bali China China today the program is yours so magala nyo because program yolo alero at least yamwe bemoku babanku bemuita banku bacheyo na inga yali ali best mu China so otherwise no nyanyo by the way erinya kadama kadama litegeza chimuteso kwa because in Pulanya, I don't write Kadama, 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 Kumanya, Kadama, Chigizach. My mom, Apungo wounds, maybe. If you can translate, imagine watching Quatabana when you write Kadama. That's why I called all these people, those are house managers. Tell you about Rasoba managing a Macabu lunch. By the way, for me, I believe Ababan, Ababan, Tavalikum, Mubi Yumba, Yabawarabu, Singo Mukwasa Duka, no Mukwasa business, and Nene, one Mukwasa anything to manage. Kebere government entity oba government organ na shirika tuna abana basobola okumanaginga bulungi nyo nokusinga abantu abafunye zidiguli olaba badi bulaka asobola okubera ambassador wa university atenga te yasoma na wewe munyizente ezino gavo kuvamu amatameru because badi bulaka atasoma nainga ambassador so ajja kubiriza bani timugenda musobe banange bamubuze gwo kubera successful wasoka kusoma so and that's how is it. For me, I believe I'm a man of a meter academia. They are the house managers and they can manage any business. Mubamanda mining and Muruza Mumaso manu. Otherwise, what you would turn the senator or Naku or Luadero. Nabagandia and the Musaboloku Tesa to Saboloku Tesa and a Twitter mobile videos. Obutone enyo program bwe bayakagwa you can record video nga tesusa dakikemu no yogera amanya go kitundu choli no tesa ku program eyo kije kyo nako lekera ne tuji playing na aba singo bunyi mwa sense video zinga za dakika 10 za that's why sazi razi dakika 10 dakika 2 videos basi ina that way just dakikemu yogera ebirinya lyo tutambulirawo otherwise batamala budde ka kambuze muganda ngana je baliko gali baba na je baliko muganda okay. Onaso ni wantu semu koleti yes, na yobe mbera na yeka stama zeni nzija yes, ni wano suwa nguo kutegira ee hey, church too so nabuta waso ke mbuze mbuza kubarabi wabura amanyago muli mtiano vasivu ni banyavo amanyaga nze Patrick Lutamaguzi yes sir ok Patrick Lutamaguzi yeah. Ok kati Patrick ensonga zo wazimpitiramu yes, soka nongamba ngoli China yes, no no aite bang nongamba ogenda kudda ensonga zo because nageza ako ko zigo bango oli eyo yes, ne bitambera byangu mm. Ne kugamba at least bonabo ze mm. Tujja chikwasaga nyangu oliwo yes, soka kwela zano we bale kudda onasonywa mm. Bangeri odene muchango ko mawo era twasika nako na ye doze bitobado wasala bitambuza gwe mwenyine nyine mm. Okay buchango over China mm. Kasoke nga tunda bana kweyanjula che chichuse huko twali nchuka chuka yonna mm. Okuvalwe bina kuitiramu twali nchuka chuka yonna bwechito wechiri yes sir. Okay kati abamsoko babuze ko bavute na manyango usibe mchano basebo ne banyabo amanyanze Patrick Lutamaguzi amanya atapake bagandi yes sir. Okay Patrick yes sir. Abantu bandi agadde okumanya buzibu kiboyina because ekintu kyogenda ekizibu kyoyina bwe wali e China nalaba nga abantu banji abakiyita munadala banko bakyeyo so program ene esobola okuyamba abantu banji then nga febo tufuna solution n'abalala nabo ne bayigirako okitegeera so wali ensonga lwaki nebo wali toyagala giteeka ku mpewo nakugamba at least wolikiriza no tuteeke ku mpewo tujja giteekako definitely we wangambia oyagala tuteke ku mpewo so abantu babude buzibu ki boyina obuzibu obuliwo muganda mm. Wange n'abantu abampuliriza mm. Songa eri ku baganda ku muganda wange ono mm. Muto wange mm. Songa eriwo mm. Namuherezanga sente zange anyambengako ebimu mm. Bwe ndiba nkomyewo kwentandikira
nenda genda okusanga ngati wali kintu kyonna ne nyumba jenna so jenna muwereza jenna mugambo okunzimbira jirabe bwefanana yeno yeno mkama wangi katika muze njaka tuke na mpala mpala step by step ene nyumba ukasina mena kutuka wana ene nyumba ajizimbi debanga chini mazeo miaka kumi kuva miaka kumi yes obade musichi China obade mu China yes sir so kati ene nyumba ajizimbi debanga chini ebanga lya ajizimbide banga lyo mazengo muwase muwasente miaka mukaga yes sir okay kati tugene maso so mu miaka mukaga na azimba etiribona ge nyumba lino yes sir lino lyo sanze di ensanze lyo libandaze ye lino yes sir kati njakira tugene mpola mpola tutandike obuzibu bwatandika butya njakira abantu obavira ku ntono kati bwembere ye China ngamba muto wange yali aina bya sobolo kuwasaganya ne mugamba jangu atandika okusubula nga yako mawendo kwe yatandikira na ngamba spare nga subula ki yali asubula spare wa pichipichi ne mugamba haa nange bwe mbobon konira yeduke yobwediti ne subula oba sprinti ze moto oba ki sobolo kutambula na ngamba yesebo ne ngiza ako ntandika okusindika buli wajja okusubula nanga muwerako ebyange bwe natuuka okutuuka omugamba nti kati kiri kiti nagamba abitambula bulungi alina n'ebifaananyi bye yasooka okunsindikira nandaga nti ekintu kikola ki kitambula bulungi wali omuweereza spare part yes mpozi njagala ebintu bino obinyonyole bulungi so that akulaba takuyita muyaye ekyokubiri afunemu n'ekyokuyiga mpozi zoredde mbimanyi yensonga lwaki buli kyemmanyi njagala omu eidda nga nababa wakinimba oba nga kyekyo kituufu n'omulabi omulabi wanne yakimanyi kati nze kyenjagala osooka okubuuza muganange njagala osooka okumanya bwe bw'obeera e China n'otandika okusuubula ebintu muganda okasooka embuuze muganda oyo yakuteekamu ekirowoozo ekyogamba nti no osuubule ebyedduuka ebyemmotoka naye ngaasuubula bya pikipiki oba kakati bwe namala okujja okukimuteekamu ekikigwa muteekamu ki ekyokujja nga n'asuubula n'asuubula ekyo muganda oyo eno yali akola ki eno yali yasooka gaana ng'abeera wakiseka nga bwe babeera ne mwegezaako mwesamba jangu tukole jangu tukole n'agandako paka bwe nafunamu ekirowoozo ekyo ne mugamba bwe tukola bwe tuti kisobola okuyitawo naŋŋamba yesebo fenna twasooka kubonaabonaawe wakiseka ku mbeera gyemmanyi gyetubeeramu n'obunaku bwe twalingamu kati bwe ndaba nga tuvuddeyo ate essaawa eno naye ndaba nga mu mbeera eyo tubeera bwe tutyo namuteekamu ekirowoozo ekyo n'amala okukkiriza ye yennyini naŋŋamba baaba bwe tukola bwe tuti naawe n'otandika okusuubula nga sprintiza emmotoka ezo nenkolera edduuka nga bw'onookomawo w'otandikira ne mugamba ekyo kirungi nekibeerako mbonaabona e China muganda wamu ogwasooka mbadde ensula myala ogwasookera ddala nga nsula bweru kubanga mu kutandikira ddala nagenda bugenzi ku bungi nagenda ne munnange sigamba muno nagenda mu bya kampuni oba nateekamu zange nayitamu okukutu ne tusula wagu naye mu kubonaabona okw'ekitalo okwo konna yiyo ennyumba gye bandaga mu myaka ekkumi gye mmaze eyo nzimbidde maama tulabe nga tuvaayo nze mu mbeera yonna nga ey'obugubi mbadde nsiiba ndabe nga ntereera ewaffe nensula mu mbeera yonna muganda wange naye ŋŋenda okulaba muganda wange nga mpisizza mu mbeera embi ntambuddeko mu kkooti naye ndaba nga tebalina kye bakoze kyebanyambyemu ekitono ekyo nange ne ŋŋamba nti kati nkoze etya nzirukire waani nga siina we nzirukira anti kati nze kyenjagala osooka okumanya njagala tuddeyo po emabega katono nyo ebyo byonna byonna oyogera n'omuwa pulaani nate osuubule busipulingi abantu tebana babitegeera bulungi manyi olw'obulumi oyinza okuba nga obulumi bwolina ku mutima osanga naye nze njagala otubuulire bulungi
bwamala omuwa edduuka bwamala okusuubula yasuubula emirundi emeka kyekyabeerawo buzibu ki kati because tonna bana bagamba bizibu oyinza okuba nga ze wanyinyonnyola naye bali bali tebalina kye bamanyi ate nga bewatandewo puroguramu bamanyi okitegeera so bw'obanga waliyo ng'osuubula bw'obanga wamugamba bwenakuteerawo edduuka obuzibu buli waki obuzibu kyeki kati obuzibu obuliwo ntuuse okukomawo mu Uganda okutuuka omubuuza edduuka ebyange byebiriwa yangamba siinaawa mukintu kyekiraga nti namuweerezanga sente amaduuka genda wamuwanga sente wamuwanga spare part nasooka ogwasookera ddala nasooka nemuwa sente okusooka okufuna edduuka eryo kwe kutandika omuwa spare ng'amaze okutereeza buli kimu kati bwaŋŋamba n'atuuka awo n'akakasa buli kimu kiwedde ngenda okudda nsangamu abakozi kyotegeeza munaakukakasa n'akakasa nti edduuka weeriri nampa n'ebifaananyi nsobola okubikulagako muganda wange byonna nga bwe yabindaganga nti edduuka lyo liirino naye ngenza okutuukawo buli wamu wandaga wendaba we baŋŋamba nti wawe nga mulimu bakozi balala tebammanyi baŋŋamba oli ye mukama waabwe kati nembeera nga nzibiddwa siina kyensigaza muganda wange nga bwondaba wano katyembuza oyo muganda womwenyininyini muganda wange tuva mu ntumbu eki emu kati bwekiba nga muganda wo ye edduuka eriryo weeriri gonna weegali gonna bukyanga okomawo nga ogenze mu makooti okoze eki wasooka musisinkanako nemwogera twasooka netwogera n'atuuka n'okwagala okunnyambala nti ndi mubbi nemugamba ndi mubbi kuki naŋŋamba nziba bintu n'abajja okututaasa batuuka okumbuuza kyekiraga nti wamuwa kyoba wamuweerezanga sente nenzibukirako ng'ewa mukadde waffe atuzaala maama yaŋŋamba nange ndi muki ndi mubbi kyekiraga nti namuweerezanga sente nga maama naye agamba nti nogwoli mubbi obba ebintu byamuto wange mbadde emyaka ekumi ebweru ndabye siina kyeneekoleredde nsanze muto wange alina kyeyakoze kati njagala bibba naye nga ku bulumi obundiko bwenkutwala ewa maama n'olaba ennyumba gye nazimbira maama toyinza kikkiriza naye maama yatuuse okunvaamu okugamba nti ndi mubbi waŋŋamba nti newano okutema wano weewa tibakutema ng'oli kyalina ng'oli mukukola ng'ani mukukola wano neera yenkuvu eno muganda wange tegeeza baali bakutiddeyo baali banzitiddeyo obulumi nnina bungi naye ate bandibadde bankwatibwamu ekisa okulaga ekintu ng'ekyo kubanga enkuvu ngiyina buli kimu nabo tewali kye batamanyi naye batuuse okwegatta nti ndi mubbi mbeera mu kunywa mwenge na biki naye nze sibikolesangaku muganda wange batikambuze bukyanga okomawo kikyokozeewo okwokulaba ngaonunula ebintu ntambudde ngenzeeko mu kkooti naye ne kkooti ndabange etesobola kuyamba kikyotegeeza mu kkooti tesobola kukuyamba kubanga ekisooka ebintu nina kwetaagibwamu kukasente ate kati sikyayina kati gwe wave china emyaka kumi gyonna tolina sente gyewali weterekeddeko ko ebbali sente zenali ninganga yeterekeddeko nazimuweerezanga wabulayo emyaka eki ebiri enyumba agitereze kubanga yasooka n'akubira naŋŋamba yajongerako telinaba kuggwa bulungi sente nenzikozesa zonna neŋŋamba nja kutandikirawo akiri ku dduuka wenaatandika okukolaki okuzimba obulamu omupya kati kyembuza eno ennyumba yo kati wano weekoma weekoma weewo wagenda poloti ogiguze oba yeyagikugulira bebagingulira muganda wange eno poloti bebagigula bebagigula nebazimba muli netiribona kalina uno babadde bakuzimbira ne kalina se naye mu myaka omukaaga okuva okutandika emyaka omukaaga yeyagawo muganda wange emyaka egyo gyonna kati kyembuza njagala nnyo okuddako emabega eno
Muganda we yali akusunga asubula ebintu bya pikipiki nga nawo muwe bya motoka bwete watuka nga yoko kutuma yoko bantu nti banange mugenda mundabireke duka obate wamubuzanga ko kakati oke mwezi guweddeko sente ze duka ze likoze ziliwa nawo kumanya ntino sente eziva mu duka zizino oba no mugamba kati zinterekere kwa account bwezi ti guwakandanga muwa bintu nga tosose kumanya ebintu ebiva sente eziva mu duka gezi kati oyogedde ensonga eyo nze nayagala nnyo okwesiganga famire yange namwesiga ne siteeka mu babbali namwesiga kati sente ze yangambanga yangamba nziteeka ku akawunti akawunti nga gwetomanyi oba togamba ko kika kya akawunti yali yani oke akawunti yali yani yangamba nti yange naye nga yagiteeka mmanya ga mukadde naye nti sente kwezikola ki kwezigenda nange nembeera mugumu ekyo kuba sata wananga musabanga sente ne manya nja kusanga buli kimu kikoze ki naye atakuleta yako ku papula obukozo mtu bobo ntadde yako nawo tukango mtu mkuru no gamba banangi kakati mpere zake kiraga nti no tadde yo sente kakati ensonga eri eti nina kusimu kuno yandaga ku receipt omunujo gumu nga kuliko milioni 2 nga ngamba kati mazo ku save nga zizi mu milioni 2 awe nakakasiriza ne ngamba kitufu alabi kakozi sachi ateka usedi yesevo chichuka kwenda kuma mkama wangi nanti katiza chenja kalo kubuza buchangu wabu walie yewe toina bantube walio koko zisiza kwa babi toina mkazi mkazi nalimu ina ni mmulika wawe nagenda nagenda n'omwana wange nengamba chitu sagala chiteka nyumu mchala kubanga wali wensonga wali mukwano gwange yagenda ni yesiga nnyo omukazi n'agenda ebweru obwe yesiga omukazi yamusanga akoze bigala kati awo ne ngamba sijja kiteka nnyo omukazi kakiteeke mu famire yange enyini nnyini kati bwe nakiteeka mu famire ate mu famire n'endaba ng'ate buzibu bwennyini muganda wange kuba sandituuse wano kutuuka mu mawulire na kwemulisa ku TV kuba sandi kyagadde nali nakigaana n'okigaana naye ndaba kinsuseeko muganda wange mwagala mulabe nga neetaddemu muguwa okkakasa ddala kubanga kati wentuuse ndi mulumi baaba emyaka 10 egyo gye mmaze kati njimaliddeyo bwere singa nasigala wano waakiri nendi enfufu ne mmanyirirwa ddala ntobye mu mbeera yonna mbugubi nefiirizo obutaliakuza bukyanga okoba okola mulimu ki siina toyina siina wadde waliwo olwowankubera luli noŋŋamba onoonya omusajja akuwayo takisi wakiri ovuga etakisi obadde ovuga takisi kakati nalinoŋŋamba ino waliwo katakisi kofunye nenawo katakisi kenali nfunye naye nga kakadde kadde neera nga mukama wange nga ŋŋambe nempaayo 8 nenvugavugamu naye kati okuva lwe kaafa mmaze omwezi mulamba sikyakola tokyavuga takisi sikyakola wadde sikyavuga nga bondaba wano naye nga nze nandibadde nzira mu kugenda mu kuvuga takisi ku myaka 10 bantu bansekerera n'okunsekerera kuba kati nze we natuuka tuuka n'okwekweka mu kifulukwa kyange ekyo saagala kulabika mu bantu muntu andaba nga bondaba ansuubirizaamu sente nti bannange mutabani wa gundi wuyo aze andeeteddeyo kakiro ka sukaali siina muganda wange siina nkubuulira mazima kati nkole ntya kati nze mbuuza omaama wo ye wali otuddeko oko naye emirundi emeka toyinayo ku bantu be wali ogenzeko neweekabirako n'ogamba bakabirire maama biki biki ebintu bwebityo nagezaako nakatuula ne maama emirundi ndoze egisukka mu etaano naye nga ndaba naye talina kyakula ki nenumbako kujja wange adda ku maama naye nagenda okulaba bonna bonna sayidi gye baliko ya muto wange kubanga buli gwenzirukirako maama abagamba oyo mubbi muyaayi yagenda kukola bibye eno talinayo kantu konna ayagala kubba bya muto we olw'okuba muto we alaba akulaakulanye mu supiidi
bone baagala okuddukira mu okugamba nti nziba esebo okay kati mbeera awo mu mbeera eyo ey'obugubi obwo bwannyini muganda wange esebo kwegamba ekinene ennyo bano abantu kye baakukolera bazimba buzimbi kikomera bazimba offensi ne bakuzimbira ekikomera omanyinza ekisinga n'okunewunyisa bazimba ekikomera nga n'ennyumba tennaggwa ne bakuzimbira ne bagireka munda bwekiri kati sente zebambalira ku kikomera lwaki tebasooka kumaliriza nnyumba nebalyokakyesitegeera muganda wange kyesitegeerera muddala kubanga bw'ojja n'otunula laba emyaka ekumi gyemmaze kyekino kyenninawo ekyobugagga kyenina muganda wange siina wadde kamotoka wadde kaki kyekyo ekyobugagga kati ye mukazi waaliwa omukyalo omukyalo ali mukyalo esebo kati essaawa zino omukyalo oyo ali mukyalo n'omwana era bwe yawulirako nga nzize n'alaba ku mbeera eno eriwo ne mugamba tojja kusobola kubeera wano sooka oddeyo ndabe eyo embeera gye nnina muganda ng'obulumi bundi wano obulumi kati ndaba kuba ne sayidi ya mukyala wange bakodomi bange abaali basuubira nti nnina banziruka n'okunziruka tewakyali annyega kati nze mbuuza lwaki mufo ky'okwereega ne muganda wo mufo ky'okuddawo nemwereega lwaki tosalawo nodda n'opanga nodda echina n'okola ate akasente weekali muganda wange akasente kagaani kuba ndowoozaamu n'agenda gwe nandireese okumpaamu sente mukano akayumba naye ampa busente butono balinganga abanjerega obujerezi naye kati bano baali bazimba kalina baali bazimba kiki bazimba kalina naye banjerega bujerezi buli omu kalabika ku kafundaano zange okeetegereza bulungi kwegamba esente ze ez'emyaka mukaaga ewatandikirako okuzimba ennyumba kati giri emyaka ena wali ozimbira mami nazimbira mami neera bwetunaava wano olunaku lwonna njagala kutwaleko ewaka olabe ewa maama olaba amatirubona g'ennyumba genazimbira lwaki tolumba mami bwabanga ali ku saidi y'oli naye n'omukwatira ejjambya n'omugamba nno kakati nange ennyumba gye nakuzimbira giveemu bwobanga oli ku saidi ya muto wange naawe ennyumba gye nakuzimbira giveemu anti ennyumba eyo mu kugizimba saagula ttaka nagizimba mu ttaka lya mukadde kiba kizibu nnyo ekyo ogimugjamu nazimba mu ttaka lye yeegulira ku sente ye era bwe nakitegeera ne mugamba muzimbire we ennyumba bweti ne bweti era ennyumba yazimbibwa kati bwe kiki kyewandyagadde tukuyambe mbadde njagala buyambi mumwe muganda wange waakiri yeekube mu mutima alabe nga nzirizaako ekimu woba abandaba abasobola okunyamba bonna asobola ayina obuyambi bwonaeno programu yaffe tetusolooza tetusabira bantu sente neera sigambye kya sente oyagala kati buyambi ki obuyambi bwonna era wadde ogamba mbu togambye kya sente because nze mu programu yange saagala bantu basaba sente oyagala buyambi bwakikaki obuyambi okweyongerako okunyongerako waggulu oba mu kooti asobola okulwanyisaako ku kyamuto wange ono anziriremu ne maama wakiri nfuneko kyemba nfuna ku migabo egyo gye bayina kati nze mbuuza mu bintu byonna bye wasindika zino ebintu ebyuma byemmotoka gye wabisuubulanga tolina risiiti zaabyo nti noba gye nabigulanga risiiti obbiwa oba obitika risiiti zebyo ebintu gye wabigulanga zo waziteekawo nazimuwanga nazimukwasanga nga bwaba zaate gomukwasa risiiti nga mbimukwasa kuba nze mba siina nnyo sinze mbiinako mugaso nali ninayo ne bizinesi zange eri endala naye bwe zaatuuse okufa neŋŋamba kanzire ewaffe ku ttaka kati gwe buli kimu kyonna ng'okwata n'okiwa mutoowo n'okiwa mutoowo lwaki nga mwesiga kubanga wandeemu nange taata y'omu maama y'omu nga nina okumwesiga kyeyeyo ensonga muganda wange
Kati amaduka goje gali gakola. Amaduka gakola. Gakola ila dala. Newe tugenda yo. Ngatufu nyakade nekutu walao. Amaduka gonda gakola bulungi. Nera newe buliduka lirimu haba koza abasuka mbasa. Chila ganti gakola ila dala. Gata ambuli ila dala. Kati yeye mbira. Kati njagala okubuza. Yes sir. Onaso nyo okubuza nye bibuzo bingi. Because njagala abantu bamanye. Yes sir. Era nawe njagala bwobango ina kirala kyoleseyo kyotanyonyodde njagala buli kimu okinyonyole because abantu bajja bwoli okyogera mu maaseyo abantu bajja gamba ate ekyo teyakitugamba lwaki akyongeddemu njagala nnyo mumanyeze mu bulamu bwange sagala kubonereza mukaga lina musango era sagala salira muganda omusango ensonga lwaki nkubuuza ebibuuzo bingi kakase omusajja ono kyangamba kituufu oba aye story ye. Chesoro kakasa chisoka, ndinyangi na chizula mga chitufo uvuga takisi. Eto ni mmanya. Ni mmanya no msaje yako mieo, atenda mla ye mbuna mbo chitufo uvuga takisi. Eto chachasinga nyono kuku wa seni nako. Chanja galo kutitana ukubu uza. Mwe, mkuvere China, no ugulevi ebingu. Mwobali dida mu. Ebintu bye wagula nga bya dukali oloza bi making a sente nga mmeka nga mbibaliridde no gamba nze bwe mbambaliriramu amaduka ge namuwa wabba dukali ye namuwa gali wakati wa sente weziti ne weziti wakati bwe mbambaliridde mu biri milioni nga atano milioni atano yes sir wakati milioni atano ne zokuzimba bugata ate zokuzimba zokuzimba Zoziwira muganda wange banda mugamba njagala nyumbe nene ngate kalina flat zoziwira muganda wange kubanga atawo ekitegeza yali eduka nalya nenyumba nenyumba kubanga bwentandi ko kubala abalamu ebyate saso se kusoka kubitunulamu kubigenda mbikubalire kubanga zoziwira ze nyumba kubanga mukutandikanga na sindi kanga milioni ya vili ya satu wa tano wele shufu ya lia kuzimbira mchulia si karina eno karina na henge yojizimbira munu miyako mkanga heyo eno hile eno na madara mteso kore soko jyo jidambole na huu sebo jyo mkarina ali hei sebo hino li mkarina situfu dabo budala munu mteso kore no karina ye munu miyo msajia vamo zimbira karina sebo aa sebo hino kefana anyiriza kuba kalina naye nga siye kalina Uganda wange jitunulira jitunulira ana asaje bakuba cha Yosefu za mwezi bona bona bana kali sikabuze e kalina no tuka mu kisenge ya kino cheki shoko la ka kino chichi kisenge chichi no tazo pole zo lo kuje no la gaba nti ayo te sisi bidanti ngumwe no nti ayo sana So, ekitunula kwekiti nga nasigadde wano e Uganda nsobola okwezimbira kano obeera mugumu obukadde bwata obukadde bwe bitaano bwe buno oba wawayo bitaano bwe buno so bwe buno omulimu gwawo ebyabirisekera bat omusajja ono aliso stressi ngezaako okumekinga jokes okulaba nga stress emugwako kubanga soko tunuulire muganda wange kano akayumba bw'oba okakoze Boboka bali ni degali milioni nga ate eri wansi aha kino kisenge eri diro wansi sebo ita kudala mokirire eri kye diro ne bwe nateeka mu amaanyi okulaga nti nzimbira mama bwache yangi tefanna nga ya mama eyo mogende wa mama eye nungi tujja genda yo jakula bayi muganda wange ogira we fanana oba otunulira ko ediro ediro katuwanua aha ba umana angazanyira wa
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ya sendika ebiwandike byo nga biraga anti biri manyagange mu kusoka na ngamba bagenda kuchusa chapa agenda chikola mu transfer kuba chabulibwa mu manyaga gani omusajja mwera bidde yali nanyi chikola transfer manyagange ne ngamba oke kirungi kuba yali aguzeo milioni ya 3 mwezi mutano ziya ngamba nensikiriza Nehekati, ngabo ujira bie, nyumbero, nyumbero kuyika. Wansi, mwala, mtaso kolo, shawala bala gano, wansa ina swimming pool. Bambamu zimbira na kunyanja, Lake Victoria. Kati ya nojika. Ino genda, walitoti ya sewe, ina nyumba angumu sewe. Nangu wa dema, zewe miaka na hivu, liti. Tewa wansi, omusajia bambamu zimbira ku Lake Victoria wansi. Kati ya no. Wansi ndo waza mula. Yeyika, eri kuyika nya zimezula. Nanga, sika ukama katunde, sika nanga, avinga, ndalaba, ndalaba. Tete unisa chikome racho wajima. Na hebo ya unye, chikome racho, bamu zimba bambi ni bamu protecting, ili chikome ra, ni nyumba ni bajiteka mchikome ra, waji protecting, chechi singo bukuru chavyo na. Katika mbuze, bamu kutandike nyumbe, watuma nga yoko muntu yena yena oba kati oba mukazi oba ngerigeri ntinu no mugamba no kembe mwetu baba nesiganye muganda wange nyo ngabo chulira nagenda nengeza ko kwesiga muganda wange buli kimu kubanda kimulekera ne manyata cha tasubula kunkola ko bulabe bonna bana yayi nga subira ineze sente Ye kati ye azimba. Ni wapi wana yali azimba? Ah we na vira wanu yali tandaba kuzimba. Ne kati ye azimba. Kati yazimba. Yazimba na ye kalina wata yazimba kalina. Te yazimba kalina na yenga bonjiraba na ye ye. Nunji. Nunji temanyi kati yanu na ye nyomba. Kati wagenza ye oke uwe. Nagenda ye uko ni banzigalire uwe. Kugeti. Kwanda musanga yu na yekonkona. Aina kono na askari. Boya mugamba atigundi yaze. Na mugamba yotomu gulida. Kati wogena mukoti sofa koti mutusewa kwenye koti mutusewa kati ebyo koti ebyo ngezeza ko bitambuza munyo na ye we bintandikido kummenya kasente loya yeta da kasente bichiwe bicho kati nenda banga singa ne mpulya nga nenga nga abiye sambi kwe kujja ko we uwo kufune ko kubuyambi kati za tembuza mbado lero tugenda gera tusinkane mama obadde no muganda obo nabona tulabe tulabe tusobola okwasaganya simanyi muganda tusobola mutu abera wabera amaduka galiwa sa nera bido kubuza amaduka galiwa wachiseka ngapo wangadi I know wachiseka amaduka abiri edala abiri gali masaka munyendo kakati kwa walio muganda ogate kawaga gwagago galiwa agange kati ndowe nali muganda entintere masaka nera we gali Kagago gali masaka gali gali. Na yega agamba gage. Ya agamba gage. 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 Gatunda byatoka. Agago gatunda bya pichi. Yeah. Agage. Agage gatunda bya pichi. Agago gatunda bya motoka. Kati wachiseka inawe bitunde elibye motoka ne pichi. Gabi pia. Neri ewe masaka. Nera byonna nago bwigali. Manene magazi bulungi. Wagazi bulungi. Nebo olaba kumbere eno nagwamu na amali ba kati ebyo yembadde mbuza asente zomalira mu byaba loya biki lwaki kyekiseera kitokunganya noddamu n'ofuna ka taxi nga kobadde ovuga nadeni neero notandikira ekyo nakyo kikulu neera kye kintu kye mbadde nsazeewo mu bulamu bwange ndabe nga ntundawa Mfune wachidi yango baka kati wanowo inebi yakuwadde biwandiko byawo biwandiko mbina ebyawano ngabo okalaba yabimba kakalina ako yes
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tu as dit que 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 tu as dit que
Nina wewe ufunide.
waliwe wati newe wati. E nyumba ngawe najukula zeri. Mumiaka omukaga ejo. Yene nyumba jibandaga eri kuyika mumia. Kateza kambuze. Mama. Banobole sabali mukanika amasanyalazi waguru na amazi. Ani abasasula. Ani akuwadde sente zibakolera. Mutowe ya kuwadde. So ono si ya kuwadde. Deba nabali mukulekanira waguru. Kakati webanga mutowe ya kuwadde. Chogamba gwoyo otuddeko kone mutowe no buzo ono ntino. Sente zono ono za kubanja ziwanga batabana bagenda mu makoti tebana bako ku bitukutuka wale. I'm going to go to the house. Agage, kale, katugamenti. Wachigage. Sente tuwachuli ya kwa mchibichi. Temosendi kilanga katika ambagana mune chino. Temosendi kilanga kwa disiti. Ezira ganti, muta tuwakula waka unti. Mwere, chitakeza mwabikula na mbulimba. Kati mama, oloza lwacho na yani vandi esiba kumuganda we. Okugamba ntino baamubbye goloza lwaki yandibadde yesiba anti era kati okuva omuntu obanga oyabwadde ebuli yakijja oyinza okugamba nti kiki kikyo kikyo kakati ono kiki ekyamwavuwaza ono kiki ekyamwavuwaza ng'ali China yamanyi kubanga nebbanga lyembadde ngambulayo katono nnyo okudda yasooka kunnimba ne maama ono bennyini nti sindi kasete tumalirize ennyumba eno ebulamu katono eyange nensindi kazo na nenzimala nenemalamu naye ku sete ze yanga ngabwe nakulaze nyumba eri ne kalina ngabwe yagwe twamugamba yeyo gye yazimba ze sete nezi katiza buza mama ono waliotambudde ko kono no bano no linye moto ko bano funa bodo bano ogenda ku nyumba gye bamuzimbira no labe gye fana go wali uri dogo naba muzimbira nyumba nje sijuli agabate sigena ngana yi nema magulachi wali tulira walo ngabonda ba nene sirikira ani akulabirira nze umulenzi yandabirira nange nefunire gwanga ogwemba nkoze kuzi mbuza ngo vudde ko bibyo nabyo nazo kusoda konja mbunywa sije tirina ngeri wa muguze ze wade mbunywa njenja kukube bibuzo wade munywa naze njenja kusiga ngenda kukube bibuzo mama gwe mu bintu bino byonna byonna ebiri mu nyumba muno n'ennyumba eno nga bw'ogiraba bwefaanana muto wono yali alina sente esobola okukola ennyumba mwete anti kugambye naye yatuuka n'akola era bwe yakola naye nono nayakoze nange nga nange nirako bwanu bata taka yani ndiyo yani netugenda nga tuyiya netufuna okusitula ennyumba eyo kakati bwe kiba ng'ono yasobola okugattako wadde sente nga gwe mugamba n'azimba ennyumba nemuzimba ok bwetayagala nnyo okuwogeraku n'azimba kole nenazimba gwolowooza yali asobola okulemererwa okuzimba eyiye ate singa teyalemererwa kuzimba ye yandibadde tazimba naye wetwazimbira ennyumba eyo muto wange yali akola yali kyakola ng'akola wa okubeera eri ewakiseka mubuwalaki ebyo bya bulimba bulimba ki yali akola mulimu ki oguli awo ogw'amaanyi yali akola mulimu ki maama maama gwe kiki ky'omanyi maama nze njagala kukuwulira bwobanga ogamba ono byona byonna byayogera bya bulimba gwe byamazima ki by'omanyi anti kugamba kati ono nze ndabanga byateekawo obuteesi kubanga singa kyateekawo bya buteesi ebyo twandibadde tugamba nti kituufu naye talina butuufu bwe alina wali siiti eraga nti yeeno gye baamugirirako gyebayawerangako naye nga okimanyi nti omuto ono yagendangako ebweru n'asubula oli n'afuna sente ze naye nakola ebibye kati gwolowooza ly'ebbanga lyonna ono lye yabeerayo sente ze yesi teyalina kye yakola Biruwa. Mu myaka 10 mama sina kyenne. Biruwa. Taina. Zeno okudaga na nadaga nanga.
Ennyumba yagizimba ali bweru baba yagizimba ng'akyali kumpi. Twazimba.
Okay, mwaji zimbanga alibweru. Aize mbuza, mwabanga seti ya zikuwa alibweru, ungambu wote ya mbote waliki ya kuwa. Taina, wogamba weyandu wabe wogamba. Wecho chile ngu gandu mwundi, tusonde sondo sente kono, tuteka wechi nchuchigundi, tiye, na ye, nga siku gamba, njia kuwa techintu na astrandika, na atusa wala, na fene kutandikiro koneda. Mama niya ya teka wechi oze choku teka we nyomba. Wachiri mwari mpadeke chitomo, mama kwenye andikila ni familia yangi. Uwa mganda wangi, kweke njini kwenye mwini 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 mwini. Kuwanga nareta wano na mchala wangi, ono njini ya tuka nungugoba, wanumaka. Na mungoba ono mwana. Wachulia? Katia chichiche mbanja gala, mganda wangi kwenye kugamba, anti nsoro kwete kama umu guwane netuga. Mpuli nense ntamiye. Nzetu sogenda ku mutaxi maze miaka 10 ngandi bwene neze na aligenza mutaxi wana ocho mbere ndwachi nzizo bulamu bwange nena cho chiganye ntuse najano nefu kamira wano negairira maamono wachili anyambe ya katonoko nakaina yango bagugobi nangambo njaga zachi wano gwe kisirani gwe furuma wano munju ya neka timama ngagola cho isabwo cho mutabaniwo nega Zesiki mkama angu kuja koku wakari ukuogela. Ata kuogela mama angu ya mfuna ina. Afuna itaandikuwa yoku ugela. Kupanga ze. Kata kufuna itaandikuwa. Bogambi. Yoku numiti kwebi gambi ungebi. Zesina chenari kugambia kwa naishi tuneshi. Burichimu. Kati kwa tasu wala kukwaka mkama nguwa ya male miaka kumye bweru. Nanda kundaka mkuka. Ani nanda kutati ya ina. Kati mwaka yanda taina cha ina uroza senta zi zara kwa. Ya mani. Yamani, wang ada pun apa lah? Abang pun lewat jaga ina juga wali. Nampulah orang macam mana? Kau tewas ini sa, tewas apa tu tewas ini sa? Kau kan boleh muda mungkin sanyu. Orang zaman zaman dia mereka, abad ini orang batu dengan new dari buat. Ngapa ni bapa musim? Ngapa sebulan aku tengah cuba bisa buat bete dia soda pun meza. Mana kau tewas ini sa? Kau kan boleh mumbereyo. Hanyi embera nga siye ya jipisamu. Mama ni ya kutelezi. Siku wa jipisamu. Siku wa jipisamu. Ani. Kuwango hizo gaji kuwa jipisamu. Tuo jipisamu. Sina chenari mkoze. Kwa chitakeze chen mkone decho na. Toina. Toina. Mama voche kwa ugani. Mwango ya biyaduka, nivigenda ni mkoti, nivikoli kwa bitia, ze siri na, chowalio ngambie konti njina chowalio. Kati kwechukulu mwalo kwa kwa yakuka mkoti. Hati ingataina cha waba, ya waba tebidi magezi, mwanga beyareka, alisanze balibulu unji, hati yanga ya liogubi. Hakati ya yagalo kwe funzate. Nengwe tola bantino kwa bibiga mpiyo geru romana wo, bibinyo. Chowali ubi wange. Chowali ubi wange, chowali ubi. Obuchamu. Obuchamu kwa guliwa. Kwa musango chwa kwa musalida. Anti ya ndi wate kati mbago ya li ayinani family ya ndi wate agaba. Mnyambe kwa sente zizino. Mkolele family ya angina yewele wetu di. Neti ya wifu hako. Ne family ya jileka. Agenzo kuda. Ngane yebo na abona vwenye vwenye. Kupanga neta fude yo. Ofaku mtunga na ya akufaku. Mganda ni naeva lukwesi ganyo. Uruganda wa kati family chechi muganda wa si family ye muganda ipo ya wayezanga sente yote tinya mwesiga sizira banga era mwezi zina yote mutowe kobanga yashitukanga na agende China okusubula ono ji yali yandi kuzenga na kugamba bazano baba baba de sente oli aba de sente ze yerema yawo era no kutandi ko kugende China okusubula manyi gange nzenda soko na muteka ne muteka mune kirooze ekyo Na hatani kukusubula na supe ya wapichi. Nga wakuma wenu. Mana kweto suwana kubanga mutama ni wakuka taxi sawa zino. Taila na wansulo. Manyi wansulo. Wansulo manyiyo. Arendi ndambu. Nzesi tambula.
Era wadono yali ambulide songa zina soka zinonyerezako nga sina teka kintu kyonna kumpeo soka kunonyereza chovola baba doyomba lwaki muleta kamera nganzo red bench manyi okitegera njagala kubuza wanimbi ntino wanobera weka chembuza abakoza abali wana ababiri ono be yasasula mu kuvenda ani aleta wana bakoza ababiri abakulabirira wana nkugambi nazala bana babeka Atoba buya kukomao
yani kuchabia ringa kumbi ata siba na wakawi waba wali wabangisa wakera ncha atambula kutambuzi mbameze kuzomu kegeza kezitaba ainajara mbani wano wangula huu wadambula mekoka kula mamalaya ajiba malaya zetambula hati kuwatangela kuchingwa kula malaya zesipia miti nga kula mamalaya mbani ya sikuwa kula mamalaya ikulu ya uluwa soka vengangi hati watee yeji yali yali nga mwerele wani ya gama mbobele nchai nobele na makazi tomaya tomanya tolaba yo abasanga baganda banabwe ne bajjana ba muwasiza jiji cho solo gama mama kisekosi kati nzenda bana mama sigena na mujja muchitufu chonna mama bacha musaba musabi na afukamide mama gururo odde obulire muganda wange adde adde jenji ate nawe sagalo bere mukaka nani vunyo wachuli ya mamu mzenyo koze mkakanya vwa owe nera cho echo sija chiru mamu sija chiru mamu bwechili bwechili kubanga ondeba uwe kubitenyo kumuganda wange uli mtuo wange uli mtuo wange uli mtuo wange kati mtuo mwite nga pia aliwa nze susobula kumuhita kubanga nzenebu wae kubesimu yange tasubula jiku wata tasubula jiku wata kuja konga gomu kubide wachuli ya goi nzo oi goi no mukubira tuchogere ko wano atubulye no tubulira okuva myaka omukaga we jatandika nyumba je yangu kolida yanzimbira ate bulya kubanje yanda kati je nyumba iyo mama bana bagogenda kolo tubagata bwichina bwichitabe ekyo wajja kuba awo mulambo ati mista yagala kuba wajja kuba awo mulambo kino nchokola mu maso go mama tobera ongo ogama ati kubanga mulambo nchokola wa kubanga tuwe tuse kulira sicha esi cha ina chenya ufasi kuzanya tuwe tuse sicha ina chenya kati ngono muta kitegeza no dai no funa ebintu wono muta no dai no funa ebintu nacho gambe bidito bimatomani we bidi nze natandi so big obino nyereza ko nembiraba unatandikira andi nimbuza bomuta ngolo ofuna ebintu nawe natu ojoko nawe ofuna mu kubulumi yobo atati yobo bulumi yobulese nawe omuntu olufa nazikibwa obulumi atamu nawe unakufako ngana de bomuntu sizako ngabe bomuntu muntu sizako obulumi bwabadi mama ne mtoo wange eh mama ne mtoo wange muntu sizako obulumi Nechi no nchibagamba nawe njabuku tuusako Atepo tuusako nze wato inacho ufunye Nadi njabuku tuusako mtuo wange Gwake nyini nyini nawe ufunyo ulumyo Ebangeli Ufunye banga nawe Ebangeli Jenu midua mumi akejo Nawe uberenga chikulumiza Ogambe sani chikoze chikungejo Uliba itako uliko ganje ulifuna Kwa baba ni nsiba nsempuli na katinesi ya atama Mwimili doku biyange na ene muoza anti sina chenkozechi chenkoze ubirwa bino wendi ganoko nazino ntuyo zange zoliko naye otuso gamba anti sizange za mtoo wange mtoo wange yakubezeza upa ye lulinga wali osuta na buli kisera naka simukungu birango uli osuta mwana wange naye kati sicha ina chenindi joli Bwati okunzikirizibwa okuba bwentyo kubanga natuka okujja wano ne nkugamba okutuka okweyongere wala sandi tuse nakuyita mwami oyo kujja wano masoko nenda ba kinsuseko nagenda nembesiga nga muganda wange ne mama temunga manyite musobola kuntuusa kwekyo singa wakiri nakirekera obomu nembiteeka mu mukazi wange ne mmanya nti buli kimuka kisindikire mu mukazi Kuma ye namuleka nentuka n'omusuulawo omusuulirira nga ndaba buli kimu kigenda kuterera wano wansindikira ngaamasimu n'otandika kugweka ennyini nyini message zewagamba maadi mutowo kyakukolera kirungi naye saawa eno ate kati gwe onvaamu weekyusiriza mulinga mbazi onkubuulire
Eche soko maloku cheroza mwenda. Neroza, echi neroza, chagwa, chagwa. Katisi cha ina chencha ya gala. Neroza kumumu. Si ina chencha gala. Kubanga. Eh? Si cha ina chencha gala kati. Bia kulema. Nga wabiyo ya gala beriberie. Wandi wadero uchingamba. Na ye bia kulemela, we bia kulemela we wano. Kale katulave mama. Chino ncho gira katulave. To ina chikumi cho walio. Katulave. Nawe katulabe zino senta ate mugenyi yeyo esa weno kati ya ina na ye zisi sobolo kutuka ne zikola chi era we zili mugwera ko chawo yenga vule ina cho mukolete kali program zula mazimano kuchana ya fair zula mazimano express wetu tutambude na tera tujja kulabo lunako batu sobolo kusisinka na muganda wono tutabalo batu sobolo chetanya mama tusobolo kusisinka na ku muganda wono nakulona Nesa we no means of Madame. Okay, Nelly, so now we'll to Genzeco. There's a two Jacuco Saganio Naco Lada to the way over to Solo Pussy and the Clavenger Jetto Gondolamo. Mammy and Posse? Patrick, Patrick, to the Vegan Jetto Mona. I will not go, but now go get taxing over the way to know which you come in Yakum. Sicha Mugatina now Sula. So programs will have asthma, whatever time, but then I'm just a call America next time to see Bye-bye.